Omubaka wa parliament omukyala akikira district MPG Teddy Namboze asimatu sabate mwababa yingiride maka mu kire ekikeseza olwalero ku kyalo Kikunyo eka Mengo ne balekanga babanyagolote ebintu ebiwerako baba yingiride ku sawa mwendo ogwekiro ng'obudde bukiranga batute ebintu omuli TV amasimo ebiwandiika ebyomuwendo okubadde endagamuntu n'ebirala bingi. Omubaka gwe tusanze maka ge ngasobeddwa annyonnyodde engeri abatamanya ng'amba gye baba yingiride ne babba ebintu. Yatambudde nnyo wala yakomye mu ddiiro n'ekisenge ekyabadde kisooka ekiddirira kituyinza okuyita ekyabagenyi era mu ddiiro yajjemu TV najjako n'amasimu gonagonagona agabadde mu ddiiro kati ekisenge ekyaddiridde awo we yajja ensawo. Agamba amasannyalaze gasoose kuvaako olwo bano ne batuukiriza omupango gwabwe. Omubaka atuuse ku poliisi y'e Kamengo gy'avudde ne yeeyongera ku YMPG okulaba bw'anaayambibwa. Poliisi emulaze omuvubuka Martin Kyegondo gwekutte n'ebintu ng'abikukusa abiyingiza ekibuga. Galiwo nti olw'obukugu o tekinologiya aliko kati ababbi twabakutte tubalina twagala boogere baani be bakola nabo omulimu guno. Emukute n'emuzzaayo ku kyalo gy'addiza omusango mu maka g'omubaka n'abalaga engeri gy'ayingiddemu. Okusinziira ku batuuze balute nga batawaanyisibwa abantu ababalumba mayumba ekiro. Banzi ba TV yange ekiro bayingira ne basumula oluggi ne babba mu TV ne bakisuula ku kisenge. Yatwala ne limooti yaku. Poliisi ye Uganda kati ekuuma nnyo omubbi okusinga omuntu. Ekyo kinnumye bamutaddeko obukuumi bw'abasirikale bataano. Okiwulira lwaki ffe tebatuteekawo ku kyalo obukuumi obubeera nga tebabba bintu byaffe. Omusibo yabadde agamba nti tamanyimu si waamu nti abeera mu kibuga naye ekituufu ffe tuzudde nti amanyimu kubanga buli we yayise atututtewo. Ono asimatuse okugajambulwa abantu ababadde beesomye. Joseph Chinobe yakusakidde kulire lino ku Rabukedde TV.